nga wakayite mbali kanisa ya St. Peter's munde bacheje Emenyedwa abakiriza bade bakunganira mu kanisa ya Oasis of Life Destiny na MUWONGE mu division ye Makindye nabo baguddemu ekyekango ekanisa yabo bwekoneddwa ku ttaka nga chairman yababuuzizza n'abagamba mwebaani baganye mweyanjulira Ivan Obo nga ye musumba w'ekanisa eno yenyamidde nnyo olw'ekikolwa kino Songa bawanga alide mu kifo kino okumala ebbanga lya myaka 7. Bajja mu ngeri bweto nga ne police temanyi, ne LC temanyi, naffe nga tetumanyi ne batandika mmenya bumenya. Era bali bazze kumalawo, bali bazze kusenda kintu kyonna. Naye abantu olwatandika okungaana, ne bwebwala, ne bazingako ebintu byabwe ne badduka. Omusombo bona wasenzi denasi ba President Museveni kusane bekikwatako okuyingira mu nsonga eno basobola okufuna obwenkanya. Era n'endagaano tugirina tetwagamba nti batu awambawo buwambi endagaano eriko Kampala City Council Authority LC1 era baliwo nga bagezaako okubanga bakonfaminga. Ne tufuna ekifo ne tutandika ne temporary structure. Abatuuze nga bakulembeddwa mu ssentebe waabwe Masengere Sunday batubuulidde engeri ekkanisa eno gy'ebadde ebagasaamu mu kitundu kyabwe. Agamotoka okunene ajja n'atukwatirako ekikumi. Ne tugizimba n'ogira ne tuba nga tugenda okweyogomakawo ne koloko dawuni nejja ne batugamba tuggale ekkanisa ne tugamba tujja kusula wano n'obwana bwaffe nga tukkiriza Katonda loko dawuni ete tuddemu tukulumize omutonzi. Kati laba abasajja bazze n'agamotoka aganene gati. Zikawundo neba emundo tiagasi ogutraki togunene neba tandika kuchichachi ja banange sene zimbibwe njagala kubira speaker wa fekadaga muveyo nga parliament abantu bana abakoze ekikolobero kino abatujjube nnyini bano batemu bennyini basungu avu SUMAYIYA MUWONGE omu ku beegwanyiza eky'obubaka omukyala owa Kampala atuuseeko mu kifo kino era ne yeenyamira nnyo olw'abantu abeegulidde erinnya okuyigganya amasinzizo. Ekyebuuzibwa ani eyamenye ekkanisa eno ffe tumanyi kimu nti KCCA ye yawadde ekiragiro naye ng'ate buli kipapula abakulu bano bannannyini kkanisa eno bakirina. Bino we bijjidde nga minisita w'ensonga z'ebyettaka yavaayo n'alagira nti tewabaawo omuntu yenna agobaganyizibwa ku ttaka naddala mu kiseera kino ekya COVID-19. Mayanja Andrew yakusakidde emboozi eno ku lwa Top TV agookya.